kusinzira Kampala Uganda muri mutya mwebale nyo kwanga mtugobera mabuzza ko nyonze waso Emmanuel katutireko omukulu President Bobi Wine ono nondoza bwabata nanda alabika aliyo mu America ni Canada yali bulayo yagenze okuyimbira muziki nga ibira bana Uganda beyo ono nga sinatukawo Beef Organic ye sponsor mukimanyi atenga jja kujanja bobirengo listed level 3 au ku Jesco Plaza atenga ne Sheikh Umar oyakusomera dua yali nansana kakati Bobi Wine alondeddwa okubeera in the next 100 most influential people mu nsi yonna akagambo ka luzungu naye kategeeza alondeddwa okubeera mu bantu ekikumi abasinze okuteekawo embeera ekyusa obulamu bw'ensi eno bwe baabalonda bano abantu balonda okusinziira ku bino wammanga bano babeesingidde ku music education political career n'ebirala ebigenderako ng'ebyo abaolupapula lwe bayita Times Magazine sitegeeza New York Times ntegeeza Times Magazine ey'omu America olupapula mu America eyo oba mu nsi yonna nga bweyogera ekintu abantu bakiwuliza for example olupapula lwe bayita Forbes Magazine lwo lulonda abagagga basinze mu nsi yonna bagagga bakazi bagagga mu biti bya ebyenjawulo Forbes bwe kulonda no doubt okujjako no doubt kubanga ebeere maze okuclarifyinga n'okukonfaminga kikyoli Kaneno Times eina byeronde ebirala yeno yamulonze mu bantu ekikumi abasinze okunfluencinga abantu mu nsi yonna ono musicale bamulonze olw'ennyimba ezo zayimba ezikyusa obulamu bw'abantu naddala ennyimba za Bobi Wine muzimanyi ezira bit political azenga aziyimba okufedera emabega kiwanyi kikomando tugambire ku Jennifer Mr. Man n'endala zemuwulira zikyusa obulamu freedom fighting nabikya oyo you can agree nti ennyimba zayimba ezikyusiza wave abavubuka mu nsi zikyusiza nnyo obulamu bw'abavubuka bwe bagenda ku kya politics ono era mu Uganda mukimanyi yalese enkola gyemayita people power power for the people wa people's power eyo enkola yagireeta era nefuuka y'amaanyi nnyo mu Uganda wano bw'otaba people power oyinza obutawangula kalulu buli omu yeyita wa people power ne gavumenti yagamba nnawo ba people power oshegera ng'ageza okutegeeza nti power belongs to the people omulamwa gwo gusaasaanye almost ensi yonna n'abantu benjoro bagenda kyo adoptinga so kimutekesaawo nyawo then mu section ndaje bamulondeddemu ebadde education na watch koze so far bwe gutebe guli Bobi Wine alabika nga wamuteereddewo nnyo Popular Times lwamulonze okubeera in the 100 people kezo yali mu kire kya Africa bavubuka ba Africa ekikumi ono agenze mu chansi yonna omu ku basinze okuinfluencinga obulamu bw'abantu so that is Bobi Wine bwato wali congratulations to mwena wagira people power na mwa supportinga Bobi Wine team mutabani wamwe ainako watuse